Abadiventi kukanisa ya Mkono Town Church bakunganye mukusaba ku lunaku lw'essomero lya sabbiiti nga essomero lino bayigira Bayibuli oba Siruganda n'okubuulira enjiri. Okulembeddwamu akulira ebyenjigiriza n'essomero lya sabbiiti mulabizi wa Central Uganda Conference Omusumba Yusuf Mbabali ono akubiriza Abadiventi okubeera obumu okubira ddala mu maka ne mu byalo byabwe. Ekyo musingi mukulu nnyo ogw'okukubiriza obumu okuyita mu buweereza bw'ekitongole kyaffe eky'essomero ly'okusabbiiti. Olwaleero tulina kusaba kuno Musumba Nuwa Sejitom asabidde abayizi abagenda okola ebigezo y'akulira essomero lya sabbiiti mu kkanisa eno Margaret Najjuma mu biro annyonnyodde amakulu g'essomero lya sabbiiti mu Badventi. N'atuyigiriza okufaayo nnyo okumanya emisingi n'ennono gya Sabba School ng'okusoma Bayibuli okubeera mu small groups okuva mu chache nene tusobole okuyamba ekkanisa zaffe. Yo kkanisa ya SDA kyetu mu Mukono n'obasabidde abayizi abagenda okutula ebigezo ebyekyomusanvu. Amazinga gasambule enyababa inenaku n'essungo lunakulalidda. Musumba John Mafabi akulembeddemu okusabira abayizi. Ye Katonda oyo ajja okujja abali mu grade 3 abateeke mu grade ki? Naba bali mu grade 2 ye Katonda ajja kubajja mu grade 2 abateeke mu grade ki? Ate na wabasomesa abayizi n'abasadde bakugenda okusomera lya Hida Islamic Munde bokita mu dduwa y'abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu ekulembeddwa amyuka discus wa Kampala Sheikh Ismail Ntanangwa na si abazadde okugumya abaana baabwe abagenda mu bigezo. Hayata la fauda fiha hayata la makida fiha tubakubiriza nti tewali kipya kigenda kujja ekitali ekyo abasomesa kye baabasomesa kye balina okukola kwe kweteekamu confident. Ono alabudde abantu bonna abeesimye okubuzaabuza abayizi bwabuzibwa bajja kukola ebitali bituufu n'abo bonna abasuubira okujja okubuzaabuza abaana baffe tubakubira omulanga temugezaako okwetantala essomero lino oba compoundi eno nti mujja kubuzaabuza abaana mubaleetera obusasi. Omukulu w'essomero Yiga Ramadhan n'ekigundu Falida basiimye abazadde olw'okuba obumu naddala mu kiseera kino ekya COVID-19. Buli kimu abayizi bateekateekeddwa bulungi tusaba alubakkirize mu ebyo byonna. Abayizi twetukakasamu nti tubawadde kyekyo era teweetaaga kubeera ng'otunula bbali. Yesu abantu so kino ekigatta amasomero agakola ebibuuzo by'obusiraamu Sheikh Azibe Bashiru yabazizza nnyo poliisi ya kuno olw'okuba obukumi nga batambuza ebigezo y'abaana abasiraamu ebitandika wiiki ejja. IGP olwa omukisa gwe twafunye n'omulundi omulala okubeera nti yakkiriza ensonga zaffe ebokisi zaffe zigende police station era ezawedde okulambulwa n'okutegeezebwa. Abadde mu kusoma dduwa y'abayizi b'ekibiina ekyomusanvu bagenda okukola ebikisi by'oluwalabu ku lufuka Islamic y'omukulu w'essomero Dumba Umaru asiimye abazadde olw'okuba abayizi mu kaseera kano. N'omukisa gwe batuwadde n'omulundi guno okuweereza abaana kaseera kano akazi waka COVID. سأسلم الذي قدمت في دنياي ينجي.